Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. You have got to get up pretty early to go do something. We are the Alternative Dig Talk. With our mobile studios, we are redefining TV presentation just as technology is setting the pace. We are blending our approach with fresh, perspectively designed breakfast show, The Mighty Drive, informative and entertainment show, exclusive and live interviews. We President Museveni wadde juzi namulaba apima akawunga kilo 2 tasobola kalya nini bwaba alya kilo 5 oyannema okuliisa eggwanga ne bwe limundekera. Njagala kwebaza the Alternative Dig Talk etuwadde kano ka Mighty Drive era n'abatuwuliriza bonna abali ku mikutu njagala basaba mugendo mu maaso n'okuwuliriza. All given to you just a click away on your phone, tablet, laptop and smart TVs as we are streaming live on our social media platforms, on the road and on the go. We are the Alternative Dig Talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. People, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Koyo okulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk. Mukwano gwange gwali topic kiri wandyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time. Look for a job, stabilize, men will come. Men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke. Bino bitu byasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku makyabbaga nti nsitudde ttu. Naye nga mutuufu agambye nti akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting a topic yona gyanjagadde twogereko tujjako tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.
Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Olunaku lwakutaano ennaku z'omwezi ziri 3 omwezi gwa Kasambula oba ogw'omusanvu omwaka 2021 mbaliriza olunaku luno olw'olwaleero mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna abatulaba akawungeezi kano. Thank you very much. Amanyaze Omumbejja Luwedde Lilian era nga wendi nnyo program bagita The Voltage ebeera olunaku olw'Emmande n'olunaku olw'okutaano eba ssaawa emu ey'akawungeezi mpaka ssaawa 3 ez'ekiro nga tutunulira ensonga ez'enjawulo omuli ebyobufuzi n'obukulembeze bw'eggwanga Uganda, ensonga z'abavubuka, eddembe ly'obuntu awamu n'ebigenda maaso mu ggwanga n'ebirala bingi nnyo betasalidde kubeera ng'ate osubwa. Tubeerawo nnyo wano n'abakulu ab'enjawulo era bannabyabufuzi ab'enjawulo. Tubeera ne Mwami Mayanja Robert, Independent Mind talina kibiina naye nga Shadow Councillor Butabika Nakawatu. Yes, tubeera naye mu studios awamu ne Mwami Kyaguba Katongole onava mu kibiina ekya NRM bwe tukubaganya ensonga ate nga bwe ziba zigenze maaso mu ggwanga naffe bwe tubikuba mu tooki wano eno n'abakulu be tuba nabo mu studios ne tuwulira ate endowooza zaabwe ku ki ekigenzewa kitya oba ekyetaaga okuba nga kikyusibwa. Mwebale nnyo mwenna ababeerako abasharinga abakomentinga. Ndaba mwemulugunya nnyo nti network internet tutawanya naye bambi abamikwano mujjukire nti Facebook teri officially open, so tulwanagana ne network okulaba nti tuweereza bannayuganda naye nga mwebale nnyo mwenna ababeerako kyemukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala. Tetuli ku TVs eza bulijjo bwobanga otunoonya tokwata remote n'ogamba kankyuse nnoonye channel eno n'eno kwe nnaabasanga, wabula tubeera live ku Facebook page yaffe era nga eri The Alternative Uganda. Era ayina ekibuuzo oba kyoteesa oba kyowabula ku page okwo munanga ate kuba obiteeka era naawe ayina ekibuuzo mu show eno yennyini agenda mu comment section okiteekeyo ate obeere nga munange odibwamu bulungi nnyo nnyini ddala. Ku YouTube tuli The Alternative Uganda, genda munange osubscribinga ku channel yaffe onyige n'akadaako akaliko akamyufu nti buli watekayo video osobola okuba nga munanga ate ogiraba bulungi. Ku YouTube munanga temubaamu yadde akeekwata yadde akazibiriza, so oba ogiraba bulungi ate n'omanya show yatambudde etya bayogedde ku nsonga ki, naawe nosobola okuba nga weeyongera okuba nga omanya. Ku Instagram tuli The Alternative Uganda ate nga ku Twitter tuli The Alternative Uganda. So emitimbagano gyaffe gy'egyo kwe tuli osobola okuba nti munanga ogenda ate n'otugoberera n'olaba na biki bye tukola naye nga mbaaniriza olunaku luno olw'olwaleero omukulembeze w'eggwanga agenda kuba nga ayogerako eri bannayuganda olunaku luno olwaleero tumanye wawe tuyimiridde ku nsonga ya COVID-19. Omuggalo gukomye oba tukyeyongerayo n'omuggalo? Bemu ku bye tusuubira okuba nti omukulembeze w'eggwanga agenda kwogerako naye nga mu bbanga lino ery'omuggalo tutunulidde ensonga nga bwe zibadde zitambula okuviirira mu muggalo ogwasooka, achievements ne failures ezibaddewo during the second lockdown because tuli mu second wave y'ekirwadde kino ekya COVID-19 era nga mu kaseera kano wenjogerera tukyali mu muggalo okutuusa nga omukulembeze w'eggwanga amaze okutubuulira oba tuvaamu oba tetunnaba kuvaamu. So yemu ku nsonga enkulu gye tugenda okuba nga tutunuulira naye nga bingi nnyo ebibaddewo mu muggalo guno. Omubadde ebibuuzo by'abaana okuba nti bifulumye, twalaba ebya primary 7 byagenda okufuluma nga ministry egamba nti ennamba y'abaana abaali bagudde ate yali waggulu nnyo nnyini ddala naye bya senior 4 bigenze okudda nga era abaana bagudde naye nga ate tebagudde nnyo bw'obanga otunuulidde n'omwaka ogwa 2019 era nga bageraageranyiza ne bagamba ku luno abaana ate tebagudde nnyo okutuuka ku nnamba ey'abaana abaagwa mu mwaka gwa 2019. Mubaddemu ensonga nnyingi nnyo. Ku lunaku olw'Emmande waliwo abatwala keesi y'omwana omuto okuliraana eddwaliro ly'e Mulago nga baagala permanent secretary wa Ministry of Health ate abeere nga munnange resigninga omukyala Dr. Diana Atwine nga baagala munnange abeere nga resigning olw'ensonga nti bo bagamba nti alina engeri gye yakozesaamu obubi ssente ezakuŋŋaanyizibwa
mu kiseera kino mu kiseera kya COVID-19 bw'oba ojjukidde omuggalo ogwasooka bakuŋŋaanya obuwumbi obusoba mu 29 ate n'ebintu ebikalu ebyaweebwayo so bye bimu ku ebyo ebibadde mu muggalo guno ogwokubiri bye tugenda okuba nga twogerako olunaku luno olwaleero na bingi nnyo ngenda kuba nga mbikuwa naye nga mu kaseera kano kansooke ngende butereevu bw'abagenyi baffe babuuze kuba tulaba then n'oluvannyuma ate tugende mu maaso tutandikiddewo omukulu Mayanja. Abatulaba ku voltage nate kawungezi ka sabiti eno balamusiza nnyo mbebaza emirimu mbebaza abakumidde abaana bafe awaka tulina challenge ewaffe mu kyalo Manyata omuluka gwe Butabika twafuna complaint ku stray dogs netuwandiikira veterinary officer ku division naye kitutte kumpi weeks 2 tetunafuna response mbu batugambye mbu kansa erina okutuula ate propose giweereze mu technical ate technical giweereze ku headquarters naye ekifaananyi ky'abaana abato abali ku kyalo kiri embwa nga 6 bwe zijja ne zitandika okwerwanyalwanya abaana bali mu state of panic kineewunyisiza nti KCC kigitwalidde obudde bungi nnyo ng'oledde balina ne complaint y'omwana omuwala yali ava ku job interview ng'akomyewo awaka embwa ne zimukuba ekigo ne zimutaagula so amawulire amabi agali ewaffe simanyi oba ekitongole nakyo kiri mu total lockdown kubanga si enkola gyemanyiddemu KCC okukola naddala ng'abatuuze baraises a complaint. Besides that obulamu bulungi tetukyawulira nnyo mawulire g'abantu abafa kirungi nnyo nze nina ekisinde kati mwenkolera emirimu gyange bakita 4GC twalaunchinga campaign ya mandatory vaccination for all tetukiriziganya na president byagamba bajagemako miliyoni 2 oba 2.2 it is some kind of a segregation tujja na move nano kubeera sectarian because abamaze okukondemminga some people to die so fe tugamba nti government ku luno etubeereremu oba etunda amafuta g'ebunyolo oba ekola ki we want vaccination for all citizens of the Republic of Uganda. Short of that, we have a buffet of things that we are considering to take on. Okay. If government is telling us that Teina Center, the problem is government tesobola kubeera trustable na sente z'abantu. So we hope to launch a fundraising drive. Nga ffe tugenda kwesondera sente tetuziwa Uganda government tuzitwala mu World Health Organization twasoma charter ya World Health Organization nga tulinamu omwaganya where you can appeal to UN through World Health Organization to intervene singa abantu bafa nga government sibi eriko. Of course there are some other powers that can be concerned. So ebyo bye tulimu ndi happy campaign government etandise okukyusa. Now the attitude is vaccination. Simanyi bebagema vaccine za mineral water pazi yali akuwa sipu yali Riham water abo simanyi byagwerawo investigation ezo bwana Anderson Buloda byagwerawa ba culprits tetubalabangako mu kooti bajjako abantu sente 10,000 gambe byebimu ku byewuunyisa mu mwezi ya COVID Uganda naddala nga tumalako ennaku 42 Katonda abadde bulungi gye tuli nti tukyali balala. Okay. Toyanzege Mwami Mayanja katuddeko ate obuyi buno ewa honorable tusanze okulaba omuganda agamba tunabalaba ensanyuka kigambo kinene wendi omuganda nsookera ddala okuyozayoza Ssaabasajja Kabaka olw'amatikkira gatuuseeko ga 28 nga atudde ku Namulondo ayi Ssaabasajja munnaye tukuyozayoza obuganda buladde era ffe Abaganda tugamba yoga ayi beene kyukyu lwakuba tulina kugamba akamu ke tugamba nti wooligwa bwendigwa singa nze ngamba nti wendigwa waaligwa nza kubanza abasookayo ye naddako naye nagwa kuggwe nga naye kati yalina osookayo bwe batyo batugamba mu Buganda. So n'olwekyo nja kusooka kuyozayoza Obuganda bwonna olw'okuba nti basobodde okubugirirako omutanda eri gyali ebuddu
mu nkola gye tulimu eya scientific nti abantu baffe tebasobodde kugenda kubeerawo bangi era nabo bambi ne bakkiriza ne naye waliwo benalabyeko abamulindiridde ku kkubo ekyo Katikkiro Mayiga yakiganye yagambye tetulina gwe tugambye kugenda kuzimba kiyitirirwa tetulina gwe tugambye kugenda kwetabamu beera be bayisa abaolubatu ba minisita Basekabembe simanyi basijuyi bandi bebo bokka abaliwo omuganda tomanyi ba minisita olaba Katikkiro yagamba simanyi alaje bamuyita kati olonzaani saagala kumanya bonna so ekyo beebale nnyo era ne twebaza ne President Museveni okulaba nti eggwanga alikutte bulungi kisajja kikulu n'emikolo bwegityo egy'abasaabasajja baani olaba nti byonna gigenda mu maaso nga gigenda bukwaku myaka 28 kuva mu 93 nga omutanda kwali ku Namulondo. Nja kwebaza ne basajja bakulu aba prisons okulaba nti bafunye award tufunyeyo bronze ne silver Cheptegei ne Chepulimo bawangudde Cheptegei yabadde wakubiri then Chepulimo wakusatu. Yes ate balina akakodyo ke bakoze akokwagaliza nti ye kisawe kimulemye ng'alaba anaatera okuvaamu nga akameme kamukuba n'ayita banne nti bannaye musembere ekintu kiganye era omulundi omulamba guba nga bali mu mita nga 15 something bwawambise Cheptegei n'asembera n'Ekipulimo ne babeera ku mwanjo naye Omuethiopia tuwangudde kasita world record 4 tugirina e Uganda Cheptegei gyalina yawangula mu 2 ya 26 minutes manyi emirundi omutwalo mulambo oguddukira minutes 26 kiba kyamaanyi kati leero onaddukidde minutes 27 n'obutuntundu mu busatu ne microseconds 22 so kati Cheptegei n'abanga naye wakubiri ne tufuna bronze ne silver muyogeyoge bana Uganda ne Uganda prisons then ebigezo bya senior 4 nabyo bifulumye nabyeko Mama Janet nga bakomissioninga babireleasinga leero so abayise abasenior 4 mwebale kuyita mulowooze ekiddako actually besige nnyo bantu bakulu abali ewaka waabwe okuba nti bababuulira bwe twanga tugenda mu masomero nga batugamba nti ogenda kusoma ki ng'obeera n'ekintu kyo kwegamba ng'omuzadde akubuulira ky'olina okusoma naye abatagenderanga nnyo ku byabazadde baabwe nsubira oba oli awo beebo bagambye nti abawala ku luno basinze abalenzi mu ssomo ly'oluzungu be balubongoye abatategeera bye bakola nti musayininga leero agreement memorandum of understanding encha nemuba nga temumanyi kyemugenda kuddaku sigambye nti Minister of Education atategeera byakola ze ngambe be abatabuulirwa bazadde baabwe nga bagenda mu masomero be bamu ku balubongoya abatamanyi bye bakola so then COVID-19 and its consequences ebyo byonna tubadde mu naku 42 tubala naku 6 kubanga batugamba nti we bakuba embooka esooka n'okwatayo tebagibala mu ssomero kati ziri 11 twakwatayo muzeeyi n'agamba nedda ate ne mukola n'effujjo lingi ne tudda mu naku 42 so ziri tebazibala twali twambuddeko 12 yes twakwatayo ne batazibala kati tubala 6 myezi emeka oyo ye mwami kyakuba naye ate ngenda kwongera okyogera nti wanaagamba nti Bannayuganda mugende mukole bino ebyaffe bye twalinga tukola anytime n'ogamba wajumula mu kikubo mugende mukole kubanga Uganda tenabeera set naffe kennyini Bannayuganda tetuli ready kwanganga kawuka tukaŋŋanze nga tuli mu maka gaffe ne katasansaana nnyo kyova olaba rate eya kekatambulira ekendedde so n'olwekyo ŋŋenda kusaba tukkirize tukwateyo era batukube ezaffe batwongere enaku nga 2 mwami tweyanziza mwami Kyaguba osimba wakati bebimu ku byetugenda okuba nga tutunuulira mu show yaffe ey'olunaku luno olwaleero munange gwe atanaba kubanga ate otwegattako tuli ku Facebook era nga The Alternative Uganda ye page kosobola okubanga otusanga genda munange ate olikinge page yaffe ofollowing onyige ne alarm button eyo tubule tugenda live osobola okubanga ofuna message ku simu ye kugamba nti bali live program
joyagala okulaba Mighty Drive liso lya mukulu Snaptalk oba Voltage ojja kwanga munange ofuna notifications ezo nti buli program bwenabanga eri live ojja kusobola okuba nti omanya nti kati bali live nosobola okubeera nga naawe obeera kitundutundu ku program eyo. Mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna ate abasobodde okuba nti mugoberera amateeka gatuweebwa ministry y'ebyobulamu awamu n'omukulembeze w'eggwanga okwekuuma ekirwadde kino ekya COVID-19 bwe tuba nga tusobodde okumalako ennaku 42 nga tuli balamu bannange tuyogeeyoge tusanyukire wamu nti tusobodde okuzimalako tulindirira ate ekiddako oluvannyuma n'omukulembeze w'eggwanga okubanga ayogera because tusuubira agenda kuba tubuulira ku kirwadde kino ekya COVID-19 wawe tutuuse biki ebituukiddwako na biki bye twetaaga okuba nga tukola tudda mu muggalo mulala oba tugenda kuddamu ate tulye obutaala naye nga bingi nnyo ebibaddewo mu wave eyokubiri eya ekirwadde kino ekya COVID-19 era twagenda ne mu muggalo ate ogw'ennaku abasooka ne batuwa ennaku 42 omukulembeze w'eggwanga ne tutambulako ennaku ezawerako ate n'amala n'akomawo n'atugamba nti atuwadde ennaku 42 endala era ennaku ezanamu 2 zeziweddeko olunaku luno olwaleero naye nga bingi nnyo ebibaddewo nga mwe mba nnyonnyodde wali mu kusooka bye mbawaddeko waliwo ebintu ebimu ate ebibaddewo mu muggalo guno waliwo ebirungi ebituukiddwako ate waliwo n'ebyo ebikyasobodde kubeera nga bituukibwako so gwe mulama nga tugenda okusooka nago the achievements and failures of the second lockdown tuli mu second wave y'ekirwadde kino so bingi nnyo munnange ate ebibaddewo mulimu ebirungi tukkiriza awamu n'ebibi era tugenda kuba nga tutandikire ew'omukulu Kyaguba achievements ki zolaba zetutuuseeko lockdown ene ey'okubiri neyanza nnyo achievement nti waliwo reduction mu spread eyakawuka I don't know whether it's attributed to an individual or to government but I think credit is given to government kubanga yatugamba mugende waka mubeereeyo then survive for the fittest elimination method nejja abafa ne bafa nti akawuka wekakusangamu ng'olinamu sukaali wo oba olinamu kansa yes aizulu ng'oyita enjala bwe yajja ng'ekusanze mu kkubo n'ebirowoozo ng'olina bingi naawe n'ogenda mu ngeri eyo naye bannayuganda nsuubira ngenda kubawo credit as per now nti mwebalire ddala okwekuuma ne muba nti musigadde nga mukyali balamu kubanga wotunulirako emabega nti obulwadde bwajjanga ne buta abantu kirindi nga by then gundi lifespan yaffe yalinga ekyali kwana something obeera otuuka ng'ogenda kuwezaana nga bagamba asemberedde ennaku ze ez'ogenda naye kati abantu batuuka ne mu 8 yadde ng'olinamu obulwadde obulala so credit ogiwa government oy'okuba nti yamanya abantu baayo nti bali reckless buli omu akola kyayagala olaba omuntu omugamba nti okimanyi nti omukyala waawo baawe yafudde siriimu ekiro ku lumbe oli bwamugambira nti naye muganda wange obadde ogamba otya kyokka baawe yafudde siriimu so bannayuganda bali reckless nnyo n'obulamu bwabwe however nti ne gavumenti nayo erina byetakoze okulaba nti amalwaliro by the way our health system is limping now kubanga tugezezaako okulaba nti ebintu bivaayo naye olwaki ngamba bwe nti gwe wotuukira okugula ambulance n'ogula dabukabe ng'egenda kutwala mulwadde omulwadde ali ku oxygen asaana okubeera ku oxygen naye ng'omutadde okabanga ali waggulu waliwo endala enzaala eki nebuuza the upstairs of those thinkers abali mu gundi abali mu Minister of Health upstairs babeera tebakola wogamba nti babawadde emmotoka ze basonda President Museveni yalinga ku radio ng'ayogera banaye njagala dabukabe ne batuweereza ne OTT ne batuweereza mu MTN ne Airtel President agamba mwebale naye ne dabukabe nkyakola ki nkyazeetaaga bwe bazituwa kati buno obudde libala egamba ezibanja omusolo Minister of Health egamba twakakiralingako motoka nti nezimu zikyali mu URA ekyazibanja omusolo what is the thinking of these guys abali mu ggwanga lino
So these two okimanyi nti Museveni bamukubira munda yetamanyi ka type of people bali mukola nabo bani abamukoba abana abafere they are mafias there. They have names. That's the I think we shall discuss that some other time. Naye kati nze what I'm saying Museveni bamulira munda nti lero weba planning ekintu weba planning ekintu nti basing on what I know kino kye kisobola okuyamba abantu bange bana abali wano abetegese abascavengers ensege ziri awo ezetegese okufunira mu president chayiza ngawo bateekawo naye tuyiza ye wabanga avudde nga agambye nti tutandika okugula eddagala nga tukozesa digital system ey'okugula eddagala Dana Atwine nga agamba let us eliminate National Drug Authority. Kwa National Drug Authority tukimanyi yefunanibwa okebera omutindo gw'eddagala. Yes. Eddagala kye liyingidde yasetemeka ligenda kuyamba ki Abannayuganda. What is scope abantu bameka bagenda okulifuna? Dana Atwine nga akozesa ku eliminate nga let us eliminate these people. Tukole kino be scavengers abali awo. Na jo yatugambye double campaign President Museveni ziyasaba zebamuwa for free zigende ziyambe task force eya COVID-19 mu districts nti zikyali ku URA tebana bazikiyalinga kati ze wenebuuliza okuvira ddala okuva mu Evo yasooka paka kati tezinabeera mu Gwokutaano up to now. Actually lockdown twagigenda mu March. President natandika okugamba nti mumpe munyambe double campaign fenna ne tugamba nti maybe zigenda okuyamba ki okutambuza swiftly okutambuza aba doctors from here and there ogenda n'abalwadde abamu n'amugamba nti now as permanent secretary kwoteekera ministry genda mugule ebitanda instead yaligeze wanekatwe wamusapode nti munaye tukoleyo ebitanda bwe biti tugende tujanjabireko abalwadde baffe cause bamuwe measurements n'ebiki ebyetaagisa bebagenda okukoza cause the guy ayina manpower esobola okukola ekyo ye yagaana yagamba ebitanda ebyaffe tubijja era agenda okubuuzibwa nga ayinako ebitanda 3,000 babireetera ku nnyonyi enyonyi eva Uganda ne bateekamu amafuta mu Uganda tetulina abantu basobola kukola bintu ng'ebyo. Stupidity of these fools abagala okuba eggwanga kubanga those ladies are idiots batandise okuba buli omu okutuusa bagenda okulya ne Museveni tetulinaako babidinga kukwata contracts zakola bitanda mu ggwanga. Those guys are there naye kati president ye bamubika ne bamugamba omanyi PPDA yereese obuzibu nti bakuwa obudde bungi ogenda mu parliament okugenda okubidinga waliwo obudde obwetaagisa okusoma documents zolese wawo oyitidde okulaba nti ani gwakolerako kati bano olwokuba nti bo baagala okuliiramu awo tebaagala goveeyo ng'olina kampani yo enambulukufu egenda okukola ekintu supply baagala bafune nti ogenda ebweru ogenda kujja ng'ekintu ekya $5 bo bakibalira ku $27 buli kimu ng'okifunako $27 ng'ogenda kuleeta ebintu bya miliyoni 8 ng'ofunako $12 omanyi sente z'oboyina wakati Atwine yazimba ekizimbe mu lockdown eno ate ngabye Bannayuganda nga Bannayuganda bali mu fund expense of her building babagambye muleete obujulizi obwaki kati kikyatamanyi webateeka mu kagulika koti nze nkyogera ne ngamba Diana Atwine you a thief simple kubanga naye akimanyi oyagala kwegatta kuba ne ba activists abatwala keesi okulirana ndina obwongo obwange obwogera kikyendowoozeza nga kyekituufu omuntu yenna alowooza nti kikyamu let that person come and Dr. Jane Ruth Aceng yabagambye mba mwagala accountability ya COVID-19 mwali gisabye kusinga okusuula obusuuzi ate kati oyo minisita atamanyi na byako omanyi omuntu ng'omutwe gwakuteeka mu kisusunku nga enfudu omanyi Minister wa Health, Cabinet Minister. And so what? The Chogamba is omega and alpha of everything. What you're doing is not good. Tato ntwala sipiri. Okuno ndokumira nti goli minister.
it does not mean nti gwe osinga buli omu mu kitundu. No. You were given a responsibility to help eggwanga ligende mu maaso. Mukulu Kyaguba simbawo akati tuteke wa Mukulu Kyaguba wa Mukulu Mayanja. This is interesting. Minister, cabinet minister, minister of health. Yes. Wabanga omutwe gwo gambe guli kutya? Aguyinza mu kisunku. Now what about the appointing authority? Because one leads to the other. No, you have to use your brain. Wabanga bakuwadde ekifo. Use your brain. Serving. Abakona bukiiko obumuyambako. Let them ask the bukiiko. Walaba National Planning Authority yagambye, Dr. Mfwara yavudde n'agamba, bannayi, nze nange sirina kyemanyi ku bintu ebigenda mu maaso. Really? Where are we leading the country to? Where are we taking these people? Mufawala akugamba ngana director executive director National Planning Authority eyali badde omusaale mu kutambula ne Nabanja nga prime minister bwe yagende Kasese n'agamba tuteyo okusimanyi obuwempe buno bwakuta blanket tukagana na mutindo yebuza kwani Mwami Kyaguba awo bosimba katika tsoke tulireko okuvewa Mukulu Mayanja ku achievements ne failures submission za Kyaguba akoze remarks zembadde ndowooza nti zikolebwa fe abalina emitwe emigumu so tusanyusa okulaba tusanyukidde ddala okulaba ekituufu you see when you drill mostly on the symptoms and tactfully avoid the root cause. Awe wanyumiranga. Root cause yeriwa. Nga sinagenda ku submission ya. President Museveni akugamba obubbi, corruption, embezzlement byebiritadinze development in this country. N'aleetawo abantu betusuubira nti baalisobodde okulwanyisa corruption. Twina corruption. Twina IGG, twina anti-corruption code. Enkeera ono gwe tusuubira nti yali badde alwanyisa corruption omutwe gwa kuyingiza mu kisunku ng'enfudde n'abulira eri n'asindika ono buli omu gwasonzemu olunyetu ye mubbi naye bakamuwa ekisanja kino kyataamu empya. So tumutunuulire nyini byakoze byebyali mu lockdown. By the way omumedia si kyabwenkanya kugamba mbu tuva mu lockdown eggwanga tebaligulangawo akamala mu lockdown emyaka egi fetweggula mukulembeza gwanga baita temporary ease up obulamu tebuddangayo eri naye ng'obulamu bunaasobola okuddayo eri gye twali. That's a question that we can't answer now, but what I want to put on the record, Uganda has been under a lockdown for 2 years, counting from the first time such kind of measures were imposed on us. Abaana ne babajja ku ssomero miraculously, abayimbi ne babagamba muyuye emirimu emirala, abamabala ne bagamba nti omwenge mugwenywere, ba waitress ne bagamba mumwerabirire. You see, ebyo ebintu tubibaddemu. We should not forget nti feze yasooka nga tukomawo batuta ne tutambulira mu taxi etwala abantu 14 nga tutuulamu 6. Ekitegeeza emiwendo gy'entambula njikola ki egyewanika. So tetuvanga yeeyo lwakuba nti Katonda yakola omuntu ng'ali flexible. Otuula kulinaana entuumu ya kasasiro ng'ewunyawo kuwunyiramu eddakiika 3 kivaamu n'otumya fanta muleeta kirenda otudde ku ntuumu yaki yakasasiro. So mbadde nina akantu kensanze ku mitimbagano kuno. Omuntu omu atugambye nti kiri Uganda, in the morning omukyala maama agenda tusomera UCE results, in the afternoon taata oba jjajja ajje atunyonyole achievements mu lockdown. Somewhere along the way, the first son ajja kuba ku ground nga making sure that security eri tight. In the same time mukawungezi the first daughter ajja kuba tutegekeddeyo national player. That is how the Kaguta family manages Uganda. So esana bugalo kubanga with that kind of setup mwetujja ba minister abateeka emitwe
and there is nothing said about the appointing of the Minister Tomaraga Minister bwotyo maaso. Minister tava mu family we mukana ajayogera konedda. Minister ye John Research. Mu Luganda batugamba ngolira boyita nabo nkubulira empisazo. Nga toli wano mu Luganda. Okay, fine. Ekyo kiri walala. If I must answer the question you posed to him, bichibe tufunye mu lockdown. Ebirungi. Good and bad. Yes. The bad is that the President Museveni championinga anti-corruption work ngaline bakola nabo bonna takyasobola kutunula mu mmira n'agamba is fighting corruption. That's an achievement. Museveni yatakawo anti-corruption unit ekulembera omukyala nakalema. Corruption si nvunza bw'ogula ekikwanso n'otundula ng'eggwa. Corruption is a complex problem. By the time a leader realizes that there is corruption, abasula nayo mu kitanda kye. That is how swift corruption is. So, I think President Museveni wabali wa mazima. You see, the bit about being a politician is that so kwambale court nonga kati ngenda kulimba. Era no limba and you go away with it. So President Museveni kati ebyenguzi asobola kutulimba bulimbi. Tacha so akwogera mazima kubanga you don't appoint a minister a supervising failure in the first wave ku national task force for COVID. The show was led by Atwine, Lugunda, Acheng, right? Prime Minister Kuruno mulala mchala nabba. It's the same thing. It's just recycling. Recyclinga chiye. A court nefuka esuka no jambalange chitete. It's the same thing. Now, President Museveni kubanga nekyali tamu mpya. Tusobola n'okubala emyezi egyakoze ki? Assuming nti luli byali byakamugwako naye ng'abyetegereza. But at the end of the other phase, complaints were raised. Parliament asked questions. There were allegations z'amatamafu oba amabi ebijanjalo ebitasaana kuwa bantu. There were issues with testing kits. Okay? Same team. Testing kits. Eze Kenya nga za rahisi nnyo, eze Uganda nga za bei. No wonder twalemerera okukola mass testing. Wakitegedde. Now, bwe tubangeyo gye tuva, the second wave. Another lockdown. So what do we do? What do we see? A re-rendition, a re-rendition of another mismanagement. What does it mean? There was never any kind of planning. If there was some kind of planning, there was a plan to loot, to plunder. Because this is what we have seen. Look at, we went to a lockdown. 2 weeks later, then we start wondering, which country does that? Mchala nabanja najja. I don't like to be interrupted. I don't like to be interrupted with names like Nabanja. I want to look at a broader problem. I don't want to look at Nabanja is just a pawn on the board. Sobalanze kumwesibako munenya. Now, chetufunyemu ekirala. Abantu bayongedde okufuuka bold that they can point mu liiso ly'omuntu ne bamugamba oli mubbi wabbye oli mubbi. I don't know balakuba bano abantu tebaswala. Simanyi oba Atwine Kolo yaddayo ateeka nga ku TV kwen TV abaana be gye balaba MP okuva Mr. Nabuza. I don't know who is Atwine. I don't even know her name, but this woman is a thief. Nze bw'okyogera bw'otyo wenzira ewaka soka nenkubira mama Masha akasimu abaana batwale beebake kati wentuuka amaga ndi mulwadde soogera because how am I going to look in the face of my daughter and daddy bagambye oli mubbi bano mboka to no omwana omuto tebalizoninga naye it is either or
omugamba abampayiriza omwana omutakera naga dadi wafuse ku buliri abadde kyeyalabye ezo justification etajja zitegeera aga dadi wafuke ku buliri yakusinzira ku yekyali kakati omwana bw'aba yalabye TV nga baga nti atwine mubbi my friend bw'obanga olina morals nga wakulira amaka ngaffe gye twakulira olusozi lunene what have we missed as a country a lot kubanga at least by now after all this time twandibadde tuyina direction bw'ogenda ebweru awo n'obuuza abantu what do you expect the president is going to say abamu bagamba agenda twongeramu ennaku 21 to do what I don't know abala bagamba agenda kugulawo mumboza agenda kugulawo okusinziira ku reference because amawanga agagezezaako okugulawo galina procedures egakola ki zegagoberera tetunabagezaako yadde netya name so the story about the COVID pandemic in Uganda is a story that evokes mixed emotions. It points to how inappropriate the NRM regime is in managing state affairs. Nti Minister of Finance elevinga omusolo ku donation. Where does that happen? It's a donation, it's a gift. Nti ate gift eno yajja mu emergency tebatugabira motoka zino celebrating a birthday. No. Bazi tugabira okutuyambako okumanaging a crisis. The spirit was to save life. Naye mwe motoka gye ziri stuck because Minister of Finance eyagala ki? Eyagala omusolo. Yagakubuza kyakuba. Bino byonna bw'obiwuliriza. Osobola okunenya omuntu agamba nti ebya COVID mu Uganda bya bufuzi. Munenya. Nti minister no. Obuziza nti oyogedde wano nti infections zakendedde. Yeah. I can tell you nti waliwo omuntu angambye musawo nti ekiseera kituuse abalwadde abamu ne batabagambanga nti are suffering from COVID because of stigma and trauma. Ne babagamba tolina flu oba pneumonia. Is it pneumonia? Yes. No. Babataddeko treatment gye bakozesezza ku COVID naye nti omulwadde bw'omuga nti olina COVID ekimugira mu bwongo bwe kufa. So omuntu omugamba nti owagira NRM ekimugira ku okufa. That's the politics now. Ogamba nti bino bya bufuzi. No. Politics wo bw'obanga omulabira I beg you to expand the horizon. Koinolabira. But what I'm saying is nti abantu bakubye batadde question mark to the story of COVID nga basinziira ku bye tulabye abantu nga babagambye mudde waka mulye katono president yatupimirako ne kawunga centimeter ezimala omuntu okusurvivinga. Now the president was telling us nti omusipi ogumu tegukyamala twesibe esatu and we agreed. We went back home. Okay? Nafe abanyumira okwekalakasa we have businesses affe tuziyimirizaamu nga tusoke tuyite mu kibambulira. But as we are doing that, what do we see? Natunulira Achenge Jules nga ali parliament. Agamba we need 9 billion to clear vehicles to Minister of Finance. But we also need a lot of money to book for vaccines. Netunulira twine I can never forget a story mbu tents ziliye za Nambole empewo yazitwala ate mbuziza ku mikwano gyange abebweyogere wempewo bebetwale yuza nereka evidence mulabyeko ku bipapajjo bya tente za government ya Uganda zino ze twagula obusanga mbwa za disappearing in thin air. Now if that is not politics by NRM standards, what is it? Ogambye nti ife oba twagira NRM obeera n'ekizibu kati nawe omaze n'okyogera. Of course bw'oba wagira NRM oba n'ekizibu. Naye bwana Mayanja kansooke nkubuuze. Obumpi obuli mu ggwanga bwenga naawe obumanyi bulungi kubanga tosobola kugamba nti nabuuza omuntu nti mwalabako tenti wano nambooleze baakula. Of course tasobola kugamba nti twaziraba kubanga abali around enambole nawe gwobuuza ayinza okuba naye yafunako ku kipapajjo n'agamba owaize ekyanka akiteeke mu kitanda oba oli abayinza okujja
okitegeera bannayuganda babbi nikikozesa olungi nikikozesa olulala nga covid yaweddewo obanga gavumenti evudde mu byokunoonyereza okitegeera so oli anyakula akasimu wanaagenda n'akawa mukwano gwe n'akuyita nakuwa n'agenda naye nga amaze okukanyakula wano n'akuyitako nga tomanyi namumanya so obubbi obuli mu ggwanga toteekanga ku muntu nti osobola omubuuza nti kino okindabiddeko ajja kugamba asina kiraba so naye ekyamazima mulimu ebintu ebimu nga ababbi abali mu gavumenti babbisa busiru nga obba naye n'otamanya nti gwobeera naye akimanyi nti ekyo kya bubbi yes kyoli mukola oli mukubba wobanga oli mukunkolera budget n'otula nange mu parliament lwakuba ne bannaffe abali mu parliament nabo obwongo bwabwe bukola kitono singa babeera bareasoninga omuntu najje n'akugamba nti njagala ombuulire netaga sente bwezi ngende mbukinga eddagala ozeetaaga tuzikuwa ku budget ki kubanga one IMF yabawa sente ziriwa ziriwa musooke mutubuulire nti twafuna sente bwezi ti kino kye twakola bannayuganda bangi n'abasomesa kyekyo omukyala Nacheng kye yagamba ku weekend bwe yali ayogera ku nsonga za covid-19 nti bwemba mwagala embalirira mugisabe busabe bajja gibawa Nacheng alekerawo tumanyira tetusula ku mizigo gyajjajjaawe as a public officer, as a minister, every time wajja mu public ne bamubuuza ebibuuzo alina kwansalinga straight alekerawo kumyandalinga unless she wants to provoke a pig at her ministry because she's behaving like one. Kadi accountability tugisabane atali minister. PR or ministry of health naye agamba nti bamwagala accountability mulinde auditor general. So auditor general banajja nga tugamba IGG banajja nga tugamba ngene public accounts committee mwebuzeko ne ku tujja kumalira ku machale store. Bannayuganda bonna buli omu waali ekyamazima tutegeera we tuba tutegeera baleme kubuzaabuzanga kintu kye bategedde nti bakiddye Museveni kiyeetaaga okukola by the way this time kukoma okuttira abantu ku maaso kubanga omuntu gwolabye nti bamusonzeemu olunyo Alice Kaboyo teyakomawo ati byebyo ntugambye aleme kuttira abantu ku maaso manyi lwaki Alice Kaboyo yakomawo kyekiri kye nagamba nti bw'otandika okulwanyisa obuliwenguzi by the time a leader realizes there is corruption ebeera mu kitanda kye ku dining so Alice Kaboyo had to bounce back mama ye yabbenyu yabba okusinga abaleetera UPDF namunkanga ezitaliko biwaawaki oba abaleetera UPDF engatto za kkono ng'ate size nkaga munya ovanga kunyonyi kidde mu ndimu by the way nazino bombadi story ere ku bombadi juzi yakwesa amafuta Tanzania ne batuma wa boda kapita yali Facebook bwe bamaze mwajipisemu basindikadde kutule kati ffe bannayuganda bwe tunaabanga tukyali mu nkola ey'okwagala buli omu atutwale akwate ku matw asikazi eri akwate kukuno asikazi eri nsuubira tugenda kwisanga ono wanaakwata ennyo n'oli naakwata ennyo ng'omutwe gwafugisigala tekuli matu nga tukyategeera bano ababbi ababiri buli omu batunuulidde tulina minister wa health mukyala Dr. Jane Ruth Acheng awamu ne permanent secretary Dr. Diana yamanyi oba dokita naye mubbi atwine mubbi bannayuganda bannaye buli muntu bayogera kweri erinnya Diana atwine mubbi erinnya naye ate twagenda kungamba mwami Kyaguba ekinsesezza kwe kuba anyway engeri gyokirese ono minisita yalondebwa mukulembeze wa ggwanga tuta kumala gatandika kumuyisa mu maaso alina ebirungi byakoze n'ebitasobose we banonda olwaleero nti ndi minisita naye nga kyengenda okukola ninakozesa mutwe gwange okikola how often do these guys
take a report to president. Nze nkwisa kutwe gwange Mwami Kyaguba omukulembeze gwange okujja okwogera ku nsonga za COVID-19 abantu banene basooka muwa report. Waliwo omusenero. Okay. Atwine. Mbona yawa Museveni report His Excellency kino nsuubira kye twali badde twogerako leero bannayuganda waliwo ono gayi ono minisita wa Kampala simanyi bifaate bikoze bitya amanyi leero wagambye oyo omusomesa minisita wa Kampala ajatumesa kabanda deputy we bifaate bikoze bitya ayina erinnya bwe lityo kukyala we kyambo oba yamanyi agambye nti teri musomesa agenda kulinnya mu ssomero nga tebamugemya ate omwana nze omusomesa we mbasigenze mu ssomero kusomesa kubanga tebangema covid. There is also a report by the National Association of Teachers Union. Largely the ministry considering to recruit new lwansonga. Abasomesa olwokulwa mu lockdown. Bagenze emirimu ebirala. Abasomesa babyeviridde ku bakola bo security guard besikira lole kisiba kuba matabi. So that disconnect ndi minister we Kampala ayogedde naye ate takonsidering nabo tabategeera bayita tamanyi nti bwe bali wate bali katsoke mwami Kyaguba tukakwatikomo musawa bali kulonda amagye obukoko bwabwe Obuganda bwe balunda tebakyayagala kudda mu byafuna. Alternative Dig Talk. Real issues, real talk. Hey Ugandans, I'm Lieutenant Colonel Dewa Kiki, the Deputy Defense Spokesperson and actually the Deputy Spokesperson for the Uganda People's Defense Forces. I was hosted on Alternative Dig Talk. I encourage all Ugandans that this is the way to go. Always watch, participate, give your views and ask questions on Alternative Dig Talk. Dig Talk, the way to go. People, you're welcome to the Snap Talk with your girl Teddy Tenjo every Saturday right from 6 to 7. It is your responsibility omwana wo kubeera mu nyumba nga teyasuze bweru mbo bamubanja rent. Tukoye okulaba abalenzi abasajja abakunga butuufu tebabuulirirwa nga babulamu. Towerabira nti tuli wano ku the Alternative Dig Talk. Mukwano gwange gwali topic kiri wandyagadde twogereko. Is it about family? You can take your time. Look for a job, stabilize, men will come. Men will always be there, you will get the men. Bonna goyagala musajja yenna goyagala ojja mufuna. Embaga ketuuke. Bino bitu yasenga na ojja bafuna. Naye ng'oli asitudde ttu yakedde ku macabaga nti nsitudde ttu. Naye nga mubutuufu agambye nti gy'akyali. Akyali muto. Is it outside family? Is it society? Oh, could it be relationships? Just be commenting nga topic yonna gyandyagadde twogereko tujjako tujogera kwano ku the Alternative Dig Talk ku share enganzi the Snap Talk. The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.
tugende ddala mu kumulamu okuba the voltage program gy'oli mu kulaba tukomyewo mu ssaawa yaffe ey'okubiri olunaku olwaleero omukulembeze w'eggwanga agenda kuba nga ayogerako eri bannayuganda okumanya tuyimiridde tutya ku nsonga ya covid-19 omuggalo gukomye oba tukyeyongerayo ennaku endala bye tulindiridde okuba nga tuwulira omukulembeze w'eggwanga byagenda okuba nga ayogerako olunaku luno olwaleero naye nga ffe weetuli nnyo okuba nga tubaweereza era tukyagenda ddala mu maaso n'okuba nti ate tubaweerereza ddala nga bwe tweyama okuba nga tukikola ate n'olunaku olwaleero ate bwe tuzze okuba nga munnange tukikola amanyanze omumbejja aliwedde Lilian ndi n'abakulu mu studios okuli mwami Mayanja Robert ate wamu ne mwami Kyaguba Robert Katongole bwe tugayagaye mu nsonga nga ate bwe zigenze maaso mu ggwanga ennaku 42 ez'omuggalo ate zetubaddemu zikomekerezebwa olunaku luno olwaleero naye nga tutunuulira ebimu ku bizibaddemu ebirungi awamu n'ebibi era gwe mulema gwe tutandikiddeko mu ssaawa yaffe esoose naye nga nyina ekibuuzo ekinjo kyakyengenda okuba nga mbuuza mwami Mayanja ate kyetugenda okuba nga tutandikirako naye nga amanyanze omumbejja Luwedde Lilian tukyagenda ddala mu maaso era nga mu ssaawa yaffe eno ey'okubiri waliwo n'okuba essimu mu studios n'obuuza ekibuuzo era nga ennamba y'essimu eri 0789017145 0789017145 enamba ya studios ate gy'okubako obutereevu n'obuuza ekibuuzo n'obeera nga mukwano gwange ate oddibwamu bulungi nnyo nnyini ddala alina ekiranga ekyenjawulo ng'oyagala okulanga naffe munnange yanguwako obunnambiro dduka zambu ate obeere nga munnange ebirango obireeta tusobole okuba nga olanga naffe tusobole okuba nga munnange tukulaakulanya eggwanga lyaffe awamu naffe okwekulaakulanya ate mu kiseera kino enamba y'essimu nno munnange koyinza okuyita eri 0702 9076 0702-9076 ye namba ate kosobola okuba ng'oyagala okuba nga olanga naffe omukulu oyo nasobola okuba nga akubuulira biki bye weetaaga okukola ate n'engeri gy'osobola okuba nti ate olanga munnange nawe business n'ogikuba abantu mu maaso ne bamanya ate biki by'otunda ne bamanya n'engeri gye basobola okuba nga bakufunamu awo nno munnange wenkugambira nti ba Twins Unisex Saloon bali wano mu Kiwempe okuliraana supermarket bagiyita Village Mart bakugamba nti oli mwami oba oli mukyalo oyagala kusala kaviiri oba oyagala kumwa kyenni ye abafu oyagala kusiba dreads bo weebali nnyo okuba nti bakukolako bulungi n'obeera ng'ate oyakayakana oba gwe ali ewala ng'olina omukolo nga weetaaga okusala akaviiri akalungi ng'oli mwami enamba yaabwe y'essimu eri 0773449200 bw'oba toyise ku MTN enamba ya Airtel eri 0756 371344 owe munnange ojja kuba nga obafuna bulungi nnyo nnyini ddala ate awamu ne Village Mart supermarket nabo bakugamba nti buli kalonda alina omuntu bamwina ate balina buli kimu kye weetaaga byakulya oyagala byakunywa oyagala bibala byonna byonna munnange babirina era nga bali wano nabo mu Kiwempe Soweto Road awo osobola okubeera nga ate obasanga gwali ewala nga oyagala bakudelivering oba babikutuuseko awo wonna wooli enamba yaabwe y'essimu eri 0701 577-435 0701-577-435 ate munnange osobola okuba nga obafuna bulungi nnyo nnyini ddala Nitas Jewelry akugamba nti munnange oyagala byakwewunda ng'oli mukyala olina mukolo nga weetaaga okuba nti ofuna necklaces ennungi earrings ennungi oba okumukono oba ate oba okumagulu sikoze ensobi oba okumagulu bonna munnange abirina osobola okuba nga munnange omukubirako namba y'essimu eri 0751 963993 0751963993 ate osobola okubeera nga munnange akutuusaako byonna bye weetaaze buli kalonda yenna ow'okwewunda amulina so mukubire ku namba y'essimu eyo gye nkuwadde asobole okuba nga munnange ate naawe akukolako nga bw'oyagala ate obeere nga okolwako olabike bulungi tukyagenda maaso tuli mu ssaawa yaffe ey'okubiri the voltage program gy'oli mu kulaba nkujjukiza nti ebeerawo olunaku olw'Emande n'olunaku olwokutaano eba ssaawa emu eyakawungezi paka ssaawa 3 ez'ekiro so togamba nti nze efunye program gye nnaalaba nga munnange nga ndi bw'omu tegeeza omulala ate n'omulala tegeeza omulala tusobola okulaba nti tuzimba eggwanga yaffe tweyongere okuba nga munnange tumanya bingi because okumanya tekukoma so buli bw'olaba shows nga zino otuukiriza nti obaamu n'ekyokuyiga buli bw'olaba Mighty Drive olaba Snap Talk olaba eriiso ly'omukulu ate munnange tukkiriza nti obaamu n'ekyokuyiga ekyenjawulo y'ensonga lwaki ffe tuli the alternative digital kangenda butereevu wa Mukulu Mayanja Mukulu Mayanja bwe tuba tutunuulidde omuggalo guno gwe tubaddemu ffe nga bannayuganda tufunyemu ekyokuyiga abantu babeereyo nga bagamba
President Museveni yingira mu nsonga zino. This is the only time President Museveni wabadde talina answer. So nze nsuubira nti bannayuganda abayize nti going forward they are living on their own. 2. Abantu bayize nti eddagala ezzungu lyokka si solution. Nabadde mpulira ku mukutu gwa FM gumu nga boogera ebirungo ebikoze Covidex. Omuti simanyi baguyise badde gulimu ekigambo Uganda. Mu Luganda baguyise mukuzaki? Mukuzannume. Singa tutegeera bandibadde nga tweyambisa Covid ono ne tu breaking off mu byonna bye batuleetera ne tuddayo ne tulondoola ebyaffe. This would be a nice time to think about tuddamu tutya ne tusitula olubugo ne tulufuula gavumenti gye tusobola otunda ku world market nga olugoye olwambalibwa so si ekibukutu kya sitaani ng'aba missionaries bwe baluportray blackmailing baluziikamu bantu no ekyokuziika abantu it is a sign of civilization. Era omuwandiisi omu yagamba nti ekyawula abaganda ku bantu abalala bebimu ku byoyo ebyo nti how they pay respect to the dead. Anti kati omwana omuto bw'alaba nga baluziikamu buziisi bafuye abamanyi just kyekyo kyalina okukola. So lwaki omwana oyo y'omu teyeesika nga omusiraamu akozesa essanda? Mental slavery. So Covid yanituyambyeko. By the way, to a large extent ebituyambye okuwangaala ku byebino munywe entangawuzi ni byaffe byawano. Bakiwulira nina mukwano gwange omu yangambye yalwala Covid era ne bamugamba byamoniyeni n'eddagala lye baamukuba kati abadde complaining about chest pain. Yazeyo n'akola x-ray ne baga nti amawugwe ge galiko enkwagulo. Enkwagulo zino nga ziva ku ki? Eddagala lye baamukuba eddagala lye baamukuba okumujjanjaba Covid ate lyamuleetedde complication endala kati yeetaaga antibiotics eziri strong okujjanjaba amabwa agali ku ki? Ku mawugwe. So you can imagine naye fe abajjanjabisa bino ebyaffe twawona lumu ne tukola ki? So mbaddemu ebyokuyiga bingi baganda bange abasajja ndowooza this is the longest time we have stayed at home with our wives. Ngokera ku makya n'omulaba kawunga omulaba nga taliiko make-up n'omulaba nga agenze mu ffumbiro teri mmere and you put up. Mulimu lessons nyingi nnyo ze tuyize okujjako ku nsonga ya security. Mu lockdown eyasooka twalaba nga abantu bangi nnyo abaafa nga security egezaako okuba nga ekwasisa amateeka amangalone. Ku mulundi guno tulabye nga tukendeddemu wabula abantu be bayize security tekyuse tolabye video kabadde ka trading owa UPDF ng'akutte mundu akuba munnamawulire empinga akuba amataali n'akuba wano n'akuba neno n'amwongerako n'etteke n'ava ku luguudo n'adda mu nsiko n'amulumbayo. No, security tekyuseemu. Abantu be bayigalega nti kino ekibambulira bw'otakidduka gw'olugwendamu. Okay? Zino kase zimwe ziri 2 days back omuntu bamukubye amasasi mu town wa bodaboda bakubye amasasi mu town for carrying a passenger. Of course, kyekiri kyendaga nti bw'otuula okulina n'entuumu y'akasasiro ewunnyo omanya n'obimanyira bino ebivundu byaffe twabimanyiira. Okiwulira nti bwe bakuba omuntu tubala bakubyeyo 6 bannamawulire Uganda Journalist Association simwe mukolera bakakuba bameka. Nali nindayo olunaku lumu lwokka wujja egambe nti tetuddamu kavalinga polisi na UPDF. Bwe babyogera ku nnya ku 6 babeera ku press conference za polisi nga bakavalinga. So twabimanyira mumanye polisi egenda kwogera ki ku nsonga za mwezi baluma. Mwe abantu w'amawulire mwandisoose kubeera safe. Bwe kiba nga safety yamwe etegeeza kutudinayinga amawulire let it be because twagala balamu. Between amawulire nammwe obulamu bwammwe we choose life. So nze nandyagadde wujja blacklistingeko ku security organizations ebalangira brutality naye watemina ntobo olubawo ekyebiri nga kamera mwatse katuddewa mukulu kyaguba mu muggalo guno tufunyemu ekyokuyiga second lockdown eno ate kati nze nava muganda byayogedde waliwo ekimu ekisinza okunsenyera nti bakuba leero
enkera noddayo naga batukubye bagala tumenya magulu enkera ne muddayo kati police mbadde mugamba mujja ku kino waliwo akantu bayi akatraining ku social media nga bagamba nti woba tomanyi nsalo ya district yo wekoma webuze olinda werodi agenda nkikulaga nga aberodi bali ready okulaga gundi yo boda ya district yo kumulundi guno kikakanyemu ngeri abantu because wabajjukidde luli LDU bagizayo ko baddemu bayisibwe mu kutendekebwa okwenjawulo ani aba training mukulembeze gwanga yagamba badizibwe ba training bwe yo president yagamba aberodi sibamanyi ani yagamba aberodi yusibamanyi naye nze nkubuuza ani aba training nga yagamba babazzeeyo tebadde bayisibwe mu kutendekebwa okwenjawulo omuntu woda okwogera ku security olina okuba nga omanyi nnyo kyokola ate omugezi wa ame Flavia tasobola kuveera natali okwogera kigambo naye ani yateekawo LDU where did the idea come from I have nina evidence nga president onzijukira nti waliwo insecurity around Kampala and Wakiso. Yes. President nagamba nti I am forced to bring back local defense units. At this time around they are going to serve under the UPDF. Naye nga tumaze okujjawo ba prime preventers nga tumaze LDU by kigambo kyava ddanga naffe tetunazaalibwa kyaliwo. Yes, kyaliwo. By the LDU abedda bayambalanga bino ebigundi bya red bya maroon uniform bya maroon. Naye bana Uganda kyengenda okubebazaako kyemuyizeemu kiri ekikuma mpisa nabuntu bulamu kutegeera ki wawo olina koma omwana yakwatanga ejjija n'agamba LDU tolina kyogenda kunkola nga bagamba sooka oyimirire otwala ki ng'owese n'omuntu omuntu byakute tobimanyi owaboda nga akugamba onyimirizanga ani gwagamba yaline emundu naye gwagamba nti onyimirizanga ki ngaani so nebaza bana Uganda nti mwayiga empisa mukuma obuntu bulamu nsubira oba oli awo n'amagezi gammwe geeyongeddeko okumanya nti obulamu kyekisinga obukulu okusinga ekintu ekirala kyonna wali balinga bamanyi nti covid watakutta LDU yagenda okukola ki yagenda okutta ate nga bakitwala kiri oke mulundi guno ndabyeko n'emmotoka nga zitambula zikola ne jaamu mu muggalo guno ekitaali in the first lockdown. I mean ku mulundi guno abantu babadde nga batambula stickers zibaddengawo mu muggalo ne jaamu n'atuuka n'okukwata baatuwa Minister of Works ng'ekiriyalinga ne bagigatirako n'abalala LC ne RDCs and RCCs. You can clear people abagenda okuzaala abagenda okuziika abalina emikolo yes emikolo bagiresewo 20% gundi abagenda okubeera waliwo essimu ezze hello webale kusiima sebamanya go nejo sinzidde yes mukulukato wanje leero kakutte ku mwami kyago bamunebalizeeko kubasoya leero koakibizatikatirenaremu ne baminisita ba permanent secretary be bakongera ebisaaga wembeera mwenaremu ddala wembeera mwenaremu simanya mazima awo manya amasanyalazi gatandika ekkola ekirala yes mukulukato President Museveni of course gavumenti atandikira ministry oli atandika gye bazze bateekako ne kati we tuli we expect nti ayinza otuggulawo oba kuizinga lockdown but what is that new thing that has been done mulina ebbanga lyetumaze lockdown erigenda tuwagala nti at least try to fight COVID-19. We want to answer you, then we can take care and we say let us eat. What has to be the vaccine? 22 million people are vaccinating the poverty. Mtwalo 18. Mtwalo 18, muli huyu wako kwa mazi jari. Hivi story ya
nawinde mwami mayanja sebo baba kubali hamu singa yaruri hamu singa wakiriga Victoria wali yes ikirara waraje vuzo bya senior poshuare kati Uganda simaye na gituraga wa chemistry obaba na science je batizo kwetanira yasize yokorero ubibano mu Uganda Ele ni ake kijia anaikazu wasimani weturaga iyo maana ya jambo waturaga ina kufa Uganda ya sirake vile suni miratakuba wewe ni programu ya lero era singamba toto kula wale bandi kukurudeyo karita kama tonyo mobile money akola mobile money kweli naye mwebale kusimanga birungi betukola singa musimane mu 7 tweyanziza nnyo mukulu Kato obwana Kato alowooza nti nze wengamba nti science subjects zikolebwe bulungi mba nkuwadde omutwe mba nkuwadde amagezi gogenda okozesa mu kibiina tamanyi nti mu bibiina mubeeramu omwana nga mulimu abantu 5 niyo muli balongo naye nga omu yasemba omu yasinga so wogamba nti waleta science subjects zibeere comparison we did not bring your heads oziteeka kuba na Uganda nti omutwe gwange kutaddeku kubanga nze nakola sciences nempita maasi bulungi ne biology naawe olina okuyita olwokuba si comparison no that's not that bwekyo siwe kiri twetaaga abasawo twetaaga abasawo people need to concentrate ate concentration is gwe nkugamba nti naawe mumbeja ogenda kola biology olwokuba nti oyagala obeera omusawo nga mu bulamu bwo ne mu family yamu background yamu abaalimu bona bakola history biology nga yasinga omukola ennyo yamufunamu 43 kw'ataano mbwe yakoze obulungi tuyinza ofuna omusaayi wammwe mukulu Kyaguba awo wenyini nyini wetugenda okubanga tugenderera ku mulamwa gwaffe ogwokubiri era still tukyatunulira ebibadde mu muggalo guno gwa lockdown naye ng'ekibuuzo ekyebuuzibwa oba kyetuleese ekibuuzo ate ekipya should Uganda settle for the new normal the new normal eno ereetedde okuba nti abaana tebakyasoma nga luli bwe baasomanga twabeeranga ne first term okutandika mu January okutuukanga mu Gwokuna ne tuba ne second term kati saawa zino abaana basomera mu shifts ez'enjawulo nti senior 2 ejja kusoma esome nga ne senior 6 bwesoma then senior 1 ate erindeko bali baveemu naye eryoka eyingira ekyo ekibaddewo nti abaana abamaliriza primary 7 bagenda kubanga bagenda mu senior 1 naye ate senior 1 eyo mubaddemu ate already abalimu abatannabeera promoted to the next class ate bingi nnyo ebibaddewo era nga ebimu ku ebyo kuba nti bataddewo ne omusolo ku internet bwe tuba tutunuulidde ensonga eno abaana abamu kati basomera online okiwulidde mu Kampala wana abaana abamu basomera online naye ate mu bitundu ebimu eby'eggwanga abaana abamu tebakyasobola kusoma olw'ensonga nti internet kati ya buseere era abamu n'ebyokusoma kati bwe bagamba nti mugende mu muggalo abamu n'ebitabo ne babikkira ddala ebyokusoma tebakyabifaako balinze lwe baligamba nti kati okusoma kuzzeemu muddeyo namwe musome vuki tetumanyi ekirwadde kino kigenda kumala bbanga ki era tetunnaba na kumanya tuddayo mu muggalo abaana bwe banaba baguddewo ku mulundi guno amasomero ganagulwawo byebimu ku bibuuzo ate ebyebuuzibwa naye ate still mu muggalo guno tubaddewo n'ensonga ey'obuuma obugenda okuteekebwa mu mmotoka ez'enjawulo okutandika okulondoola okuyambako ku nsonga ya security era nga Minister wa security Jim Muhwez ensonga eno agibaddemu nnyo era nga kampani gye baawa tenda okuba nti ekola obuuma muno ate munnange kyagenza okuzuulibwa nti kampuni eno tekyesobola mu byensimbi era waliwo kampuni endala gye baali balwanagana nayo mu kooti nga babagamba nti baba declaring bankrupt nti tebakyalina ssente zisobola kwebanga beeyimirizaawo ate nga ye kampuni eyaweereddwa tenda okuba nti ekola obuuma obwo ebibuuzo nno bingi nnyo bannayuganda bye beebuuziza era nga beebuuza ani yarekomendize kampani eno nti yebeetukolera omulimu guno ye abaffe bwe wadde batunuulira batunuulidde
Uganda nga gye basobola okuba nti munnange beenaazaako ennaku yaabwe era tewabaddewo babidding abalala ababadde basobola okukola omulimu guno bebimu ku bibuuzo ate ebyebuuzibwa bannayuganda so yemu ku nsonga gye tugenda okuba nga tutunuulira era nga kyekimu ku bibaddewo mu kiseera kino eky'omuggalo era nga ngenda kuba nga sooka ne Mwami Mayanja. Njagala biti ya lockdown n'ebyenjigiriza casualty asinze era agenda okusinga mu covid politics y'ebyenjigiriza. Right, President Museveni yabuuza bwe twali tulwana nga Katonga nzigale abantu basoma bafa preoccupation ye bulamu bw'abantu and some section of the public applauding and bagamba yes our man aina vision. President Museveni achali stranded mu traditional mindset. In fact mpulanya ayogera ku kigambo mindset shift naye achali stranded. Tamanyi nti omuntu okubeera omulamu in modern times abeera muyigirize abeera mulamu aba n'emmere n'okuwummula okumala. Those 4 items are critical ku muntu gwe bayita nti oyo mulamu. So omuntu okubanga assa naye nga tategeera nga gondi bwatugambye nti achenge n'atuyina emitwe giri mu ki assa tumulaba atambula naye tategeera taba mulamu. Mu nsi eno gye tulimu in modern times okuba nti osobola okussa to breathe in and out is no longer a definition of being alive or to have life. Olwaleero okuba n'obulamu olina okubanga olina amagezi olina okubanga olina enough not just food but enough food olina okubanga olina enough rest. Ekyokusatu ekyokuna nkyerabiddemu briefly but what I'm saying nti just lwakuba bannayuganda tebabafudde kubaziika mu ntaana naye tebalina byanjigiriza tosobola kugenda maaso ng'ogamba nti you have succeeded. So ebyenjigiriza pandemic yabisanga olwederi mu katuubagiro kubanga minisita w'ebyenjigiriza mu byenjigiriza tomuggyako ssuula. Abasiraamu balina abantu beba-categorizing nti oyo kati atuuse ku ddaala ly'oba sheikh asobola okwebuuzibwako ku by'okukkiriza. Nkiddamu minisita wa education mu Uganda omukyala Katahaga Museveni Janet tavaako ssuula tosobola mwebuuzako ku byanjigiriza. That is how troublesome ebyenjigiriza bwe biri mu Uganda. Now bw'ogattako pandemic n'ebyatuukawo bizibu nnyo. That is why for 2 years government terina plan y'abasomesa. Government terina planningako about critically planning about education after pandemic. Museveni bw'abeeraga nti abantu basomere ku e-learning ku Zoom. Bwatyo we are going to give you TVs and radio stations. Omukyalo alina degree mu education I hear. Of course it has question marks. Professor Mwendebesa juzi yatugamba misanatu. Now because bino bisobola okwogerebwa makanika nti abaana basomerawo waka because makanika professional ye omulimu gwe asobola okukolerawo nawe akoleki. But a teacher appreciates to omuntu okuyiga effectively. The learning environment is critical. Kati omukyalo ono yayogera nga tamanyi nti close to 67% y'Abannayuganda babeera mu homesteads zaabwe teziri conducive for home learning, let alone e-learning. Okitegedde? Now bw'obanga ogenza obiwuliriza kitegeeza nti ebyonjigiriza byafa ne babigulira jeneza ne sanduuko n'engoye nyingi ne babirapingamu ne babiziika. Recovery yabyo by'abaana ebifulumya ebya siniafo ebibuuzo kati byaki already tulina jam aba senior 1 tebagenze mu senior 2 kubanga tamu twaja boating midway aba B7 ne batuula kati abali mu senior 1
bagenda mwesitunga n'abasiniya bakyetegereza so nasari bagamba bayina enteekateeka y'okuzidda. That was another bogus argument because nakugamba wano nti amawanga agalina ebyenjigiriza ebyegombebwa emphasis eriko early childhood learning stages yeyo kindergarten eyo akati gwaga nti evewo President Museveni omanyi olumu agetinga carried away by his past yakula bubi teyafuna love ya mama na taata teyafuna community emwagala kati olumu ayagala okwesasuliza ku bano bwalaba ffe batahiyanga tubabemeje tubatwala mu daycare center mu baby class tubakolera zi birthday ate mwayongedde musimanyi cha baby shower ebyo bimunyiza so taina plan ebimu kube tutagenda kusolovinga mangu ye byenjigiriza after lockdown era nze nsasira abantu abalowooza nti president agenda kugulawo if he's going to open he's only going to open for another third wave wakitegedde so tugenda kubeera bwe tuti as we are getting used of this hostile environment tubadde tugenda tugimanyiira nti omusirikale omukuba akakokola noyitawo ku piki nogenda making ends to meet kakati as we are getting used of that bagenda tujjayo batuzeyo mu taxi eziri twice expensive tunaba tuyamanyira nga batuga natebizemu hospitals are overwhelmed atwina berenga yasikera ku TV zaffe ku matena akaongeza another then androza nti bana Uganda twandibadde kati tukyusaamu we would mount pressure to president nga tumugamba nawe genda mu lockdown if you can't immunize us genda mu lockdown. We don't want to see you on our TVs because we don't want to see that family on our TV sets anymore. Tebaina direction. The vision is no more. Chaguba, Chairman NRA, Commander in Chief, the handler of our budget, the fountain of honor, has no direction as far as this crisis is concerned. It's better na yeye umuzeko. For the first time, president deserves that necessary rest because again, okay, assuming mwa goodeo, World Health Organization is categorically clear. You can only open up after vaccinating 3/3 of your population. We are 45 million. Bakagema 18 tunaweza na 500,000 people, and we are opening up to do what? Bantu badde bakole. No. Museveni bakulawo nja kukakasa nti kakofi ni kalumye. Mukulu kyangu batuliwo. Kakofi ni kalumye. Wanji mukadde wa. Kati kine kisembyeyo kibadde kyaki just to hand over to him. Because there were two in one. The first one was the car trackers. Car trackers, Dr. Besigye yatukoledde solution. Whoever doesn't want a Russian company tukoledde zi gadgets ez'okutracking emmotoka, let us embrace walk to work after all of it tulimu 2 years tutambuza bigere semmotoka tunaziparking abana tracking ayani tu nze nawunya Munnayuganda asuubira nti ku mulundi guno jimuwezi alina kyabadde agenda tugamba ekipya. That is typical jimu muwezi yagambye tetweraliikirira. No nga ddiwe tuteeraliikirira neza Global Fund yazirya ne bamusibayoko n'anyiga n'agamba Museveni sebo mu nsiko nekola emirimu mingi nyo Museveni n'amugamba why kicho lyamuna yamukomeza awali emu because company eri insolvent. That is not the big news. The big news is that how did we come to this company? Yeah, batule breaking the story singa batubulira ba director ba company agamawulire we gali ojja kusanga nga ka company era ya kuteesa odwini lwaboko company ya Russia li Russia. No, don't tell me. Si ya Russia mu scandal ya Greenland Bank. Company ya kuba Greenland Bank ekigweli ya South Africa okuginonyamu muziri je stress eri ku international grid ngatebanga yo. That is where ekigambo mafia je kyajja ndi enkola ya ba mafia omu mafia abeerawo na transacting na disappearing and thin air ngatentize nambole so na kino eyo company si ya Russia balabika bekiruhura beba Russia abo bekiruhura bebalina history bebalina genesis okola ebintu ebirimira kya bachwezi eyo company ya bachwezi kati twagala okutegeera abalasha bano abalasha bano mu Uganda tulinamu ebyabe bayita Cambodia bano gyekiri
nakazo Angola. Wait a second. So, nze bwetwogera kati ku Jim Muhwezi, it's like we are giving him notoriety. Okubeera famous mu bikolobero. That is Jim Muhwezi. So is there a difference between Attorney General and Jim Muhwezi? The Attorney General, waliwo omusajja yamuwandiiseeko Councillor Isaac Ssemakadde ayina a very wonderful article, an insight in the person in the office of the Attorney General. Bw'ogisoma, you conclude that the difference between Jim Muhwezi and Keke Kiwanuka is that Keke is a legal criminal. Is someone who went and studied law in order to be a criminal. While Jim Muhwezi is someone who went to wage a war against a bad regime, then in order to transact the activities of a bad regime in their own regime. The difference is the same. Katude wa mukulu kyaguba ate naye atanye ku nsonga eno than you know. Sawa zina abana basomera online. Ebibuzo bya P7 byagenda okudda. Abange tebasoma bazanja paka lwe bakowa lumube bakanayo. Ongambe basha mujaye ekitabo. Kati nine ekintu kyeneewuunya. Okujja kuyo atalina maaso yalaba nti abaana bali mu kusoma. Naye ekituufu kiri nti abaana tebasoma. Ate basomera online. Bannaye wakola ku sciences. Nazikola. Mpulidde wano Bwana Katunga agamba batugamba mwagala kukola ku produce abasawo bangi. Abana bagudde nnyo essomo lya chemistry. Omanyi physics. Omanyi how to make an aqueous solution. When you sit in the laboratory, litmus paper turns blue. Kati who knows the litmus paper kwaba abana baso agenze mu senior 5 kati. Waliwo omwana yangambu zali Soviet. No, ati ze jagalo. Zali Soviet. Njagala ngambe nti omwana agenze mu senior 5 leero ebibuzo nga bikomyewo amanyi what we call a litmus paper. Amanyi awo to make senior form kola practicals. Yes. Kati babikoleddewa. Amanyi what we call an effervescence taking place when someone abana bo bali balina okusomeranga ku radio era radio ngenda kuleta litmus paper gitekewa kukatadde obanga omwana ali mukulaba obawa mulimu ebintu nga sibitegeera osomesa chemistry nga tudde mu laboratory nogamba bring the Bunsen burner here, we want to light a luminous flame. Naye ng'oli omwana omugambye nti ali ku radio you light the luminous flame on that candle. Abaana ng'ali ku radio mazima ddala. President Museveni atugamba yali mu nsiko ng'asazeeko luweero Kampala n'eri ng'abaana tebasoma 85 myaka 3 nga education system locked wafu kati yasooka nebuza mpozi bakola batya nti twabagatta ne bagenda basoma abali bagenda mu senior 1 ne tubazaayo ne bagamba let us get that yabyogera wano naye nze ndi mukwebuuza so kyotegeeza bye bali mukola saawa zino nti aba P7 ne senior bagenda somera wamu era kamba buli mulaba nti tulaba 2021 abo abaana ebalanga bagenze ku university tebasuubira kubawa mirimu mu gavumenti webanga babawadde bajja kuba bawadde abatasomye kubanga bifu omwana kati abatudde ebibuuzo bavaawo ono akoze chemistry ne biology nagenda nakola sciences ku HSC ng'agenda era tubeere mu lockdown kubanga pandemic teri mu kugwawo leero era agenda asomera ku TV ne radio abanga ali mu kusoma nno amalayite HSC ne points anafuna oba kinana banabanga meka kyenda ibe banamanya max ezo agenda akola obusawo ade ku TV agende mulago bamulete kiruddu nti wagenda okolera practicals ku muntu ku mulwadde bamubage ngomufu already osuubire nti onotwalayo omuntu wawone bano ba respect bano so kyotegeeza eno bano abasoma kati omulembe gufudde gumufu tekuli muntu asoma omulembe gwa minister wa education nga mukyala wa president nze olw'obulwadde obuliwo ne system ey'ebyenjigiriza eriwo yereetedde bano abaana bana obutasoma
basomesa ki abali mu kusomesa bano abaana nga abasomesa tebali mu basasula abamu bali mu kuba buloka abamu bali mu kulunda nkoko zino eŋŋanda balunda magi abamu bali mu kulima bumonde anti ensobo ekyusa amaaso nga nawe okyusa kati bakyusiza kati anaasomesiza bano waliwo abasigalayo sizona nti zakyuse ratio y'abayizi ne tanapu y'abaana bwe twali tuva mu lockdown eyasooka tanapu yali wansi eriweera abaana abawala bawerera ddala so kitegeeza ratio ey'abasomesa yeyemala kubanga abasinga bafuna embuto ne bagenda tukitwale bwe tutyo nti abasomesa baffe munnaye abasigalawo olw'abaana abamu abafuna embuto mwebale kusomesa bano abasigalawo bano era bagenze ku university please God have mercy on this world. Naye abantu bafudde. Bayira tebafudde nti bafudde ne babaziika. Morale kubanga obubbi bususse n'obutategeera omuntu n'obaneza oburadio. N'obeza obugaali. Kati muntu kyanasigaza eddagala mu malwaliro nga tusinga ku embracinga hospitals and clinics. Kitegeeza nabagenda kubibba n'okuba bano lihamu water mu vaccine ku sente kati ffe tugambe nti bayira wate Diana Twine kyayogedde okumanya mulimu ebintu ebimu nga tebeetagana kwogererwako yayogedde n'agamba tugenda kukkiriza companies zigemesa abaabwe bonna ng'omanyi hamu yabawa sente hamu bamuwa doses 2,000 bagambye bagenda kukkiriza companies zigemesa abakozi baazo omanyi kitegeeza nze nzija nkukolere wano Lilian nkola ku alternative mu nkuba empiso mu ndeeta mu nkuba amazzi sente mugenda zigenda okugula eddagala lya bbeeyi who is going to incur that loss nti mwonokuba nimukwagala nnyo Lilian ankolere kamugemye bwemba mugula mu bungi babasalira ani nga mugulawa so abantu bagenda vaccine simbo gamba abebukoma nsimbi baziripanyiro ziri katale so tugenda kubonabona Bannayuganda bafe abasinga bano abakola mu mwezo companies olabagana kusasula nga lockdown eze ne bagamba soko umuleko muba bangi okwewala omujju kati bali banagemya era sente bagenda zijjawa eggwanga ligwe mu losi ogwe kampani yegwe mu losi esasula omusolo mungi one abakozi bangi abamu tebanasasula babanja myaka 2 emabega tutekeko nezo okugula eddagala bagenda bakuba bulungi bw'abakozi bagenda bakuba port water ekyokubuulira era abasinga bagenda kweyunira nnyo amalwaliro ga gavumenti omutali ddagala era naye eryennakawa eddagala ennakawa kuba ennakawa teriyo omusuubuzi ali private yali agemesa bantu baali mu institution za gavumenti Kiswa Health Center 4 gye baanokolayo Anderson gye yakwatira abali hamu nti gamba wala kati Anderson be yakwata yabateekawa kubanga yarasisi waawo olaba tenti enene zabaye ate abantu obuntu okujja kunga waliwo ekikoleddwa government tusaba buli mukaseera mwaleeta privatization ne tujja embracing nti egenda kuyambako eggwanga lino okutambula okutuusa service delivery ku Bannayuganda naye waliwo bw'otuuka n'ogamba nsuubira kino kikalubye one mwagenda ne muregulating taxi cost wano fare wano mu park nga lockdown yakatandika temujjako bantu sente nakalemu temubajjako sente nyingi abantu abagenda embaale omusajja n'amanyita okugenda embale kwali kulinnya ng'ogenda ku mitwalo 15 18 testing kit bwonga bwe bulinnya nakalema tabyogera nga Kenya tubugula ndala mu Uganda lwaki lwaki yewa gold medal mu amezi omukadde bakyakola kunoonyereza so nze wabanga tukyalina enkola eyo yogamba nti nze kangende mu taxi kabandole nga ngenze ngambe abataxi nti mudize Bannayuganda sente zaabwe mulemeddwa okuteekawo enkola regulating private institutions not okujja okubanga prevention is better than cure. Robert, mechanism of regulating private enterprise where the problem is the regulators are the private investors, so they are regulating themselves.
Yes, in the disguise of those people who want to. So gwecholabanga loophole, it is caused by abali mu government who are supposed to regulate the private sector, ate be bali mu private business. Then if that is the I case, can tell you a company eri mu testing abantu and its proprietors ate nga be banene Ministry ya Health. Ibanga basoma obusawo, then it's okay. Ibanga testing is not so expensive to. That is just one of example, but I can go on. Abantu bebatuma okugula oxygen. These were not private people. No, these were not private people. These are public people. Prime Minister Chala Nabanja yagamba. These are public people. What's wrong with Kutesa's daughter okutuprochwalingira oxygen? Slightly like that. Okay? So the problem sagalo criticizing bakatoba kuwagire nga woyino okuteka esira ato odojinga o tactically. The problem is those people brought privatization okuba state enterprises in the name of private. No, this is my submission. But it's not on the floor. Maybe write it down. You note it. You just down. Just because you quality. Nze moderator mwami Mayanja ne mwami Chagwambade sabatuka ne mwami Chagwa ngumba umbe ensonga yetude wa mukuru Mayanja. Kati nze kyenkugamba kiri kimu. Nti wobanga ogenze mu regulating private enterprises using your capacity gye bakuwangana kalema. First find out. Kyengenda mu, is it worth it? Is it ideal? Is it a beneficiary to the government? Kubanga ekiri beneficial to the government, naffe bana Uganda abantu ba bulijjo olemedde okirwanira. Eddagala. Mugambye National Drug Authority yesana okula eddagala. Purchasing power zina National Drug Authority too. Mugesa companies yekolaganira wamu ne Ministry of Health. Ono Diana Atwine yagenda n'agamba yabayo President Omubuzi agamba His Excellency agenda n'ezimba line nga nene nnyo nevanga nguzeko ebitanda 13 ku mitwalo 4 wagenda osimba line go Diana Atwine obubbi obuli awo. Now for eno tuvuga ku Ugali mumulese car trackers bakugamba kamera zibune yubundi yonna. For example kale mu city mu Kampala wokka ebitundu ebisinga birina kamera. Lwaki ogamba ebitundu ebisinga? Lwaki ogamba nti Kampala bagiteeka mu cameras? Kimala is either wateekamu ku sente ze bakuwa ne budget gye walina oba tewakola mulimu gwasaana kukola. So nga tukyali mu mbeera ey'okulamentinga buli kaseera mulimu abantu abeetaaga okusooka okugamba nti no musooke mudde ebbali tusooke tukole kino. Baani bogamba badde ebbali? Okimanyi President Museveni wobeera oyogera naye akugamba buuza bano kubanga ye womubuulira kino mugamba His Excellency okimanyi nti maniwa woba oli mu kulima maniwa muteeka mu mirandira tomuteeka ku makoola. Agamba that's true and that's what we do. N'omugamba but why services zitandikira waggulu instead of okutandikira wansi? Agamba who are those ones providing services? Ask these ones. And bonanga n'amaaso bagataddewo bagalabegise obabuuza nga they are supposed to answer something. President wabagamba nti why don't you answer such a simple question? Nga tebalina kyebatandika buli kimu bakitunuulidde president kubanga yagenda okujja ku TV akugambe mugende mulime emmere muleme okwera olubuto lwokka. Buli kimu kiba ne minisita wa agriculture ye kyabanyi bayiza wekyo era bwe twatunulira enzige nga zizze twagamba tuwedde kubanga minisita wa agriculture by then yali ali mu kulwanisa nzige lwakuba nti mukwano gwange yali ali mu kulwanisa nzige bagenda otuukayo nga zibuze saakimanya zaafa bazifuulira enzige ezajjawano zaali friendly zonna zaali za yellow. So edda sewo zaali za mwami Kyagu bakaddeko kaweddeko ono alese ka trackers ono ng'aziwadde fake company ne President Museveni yeegana agamba if that's true nti
declaring a bankrupt, hey, let them go. Haven't we paid them money? Not yet. Now, today wa mwami Mayanja. Just a quick one ku car trackers. Ojukira vehicle inspection. How much money did we spend? Nothing is there. Because your company awangula contract and government gave it money. Do you also recall that we are going to recall all national IDs? Baletezina microchip. Is that chip unti oteka ogenda no noteka kuno bwe bateraga nti ono lilia. Yes. So what happened to the $7 billion that we paid to a German firm, Bajita Malblag, okutukolera national ID? I was privy to proposal yabo. No, contract yabo yagwa. Bano chebagala okutuletera. Bali cheba proposing. Contract yabo yagwa eya Malblag. No, Malblag si yakola service. Malblag bagiteka mu deal ne bagiwa sente ne bagibiyomberamu ne bagigoba. Company emaliriza ngetwadde national IDs si Malblag. Kola research. Si eyo eri bagigoba. Malblag ayina issues mu katiko ka Abdukantuntu. Abasajja ne bagezaako okuliviringa what went wrong. Katiko ne baka calling into order. Eyo chapter to the closing. Nero achindese bino. Nandibadde neewuunya. It is very rare okusanga kapa ngeri omuddo. Excellent. Bwolaba kapa ngeri omuddo ebanondwadde. Ebe eyagala system egiprovoking okusesema. Eba yalidde ebikyafu. So nandyewuunyiza ku mboozi eno nga tusanze kapa eri omuddo. Unfortunately, story yaffe si ya kapa kulya muddo. Ya mbisi na rufura. Because these scandals za rutentezi nkujje ku kino ekya track nenkulaga n'ebirala. I can tell you whether evident batugambako Bank of Uganda ya protrolingako penny za million 3. So bino byonna bitegeeza kiro, but and this way I wanted you to call your attention nti obubbi mu government ya NRM si accident. It's not just a few individuals. But it's systematic. Now oli mubbi because you subscribe to organization yababbi. I am sorry to go bare knuckles on you. Because nakugambye nti bw'ombulira b'oyita nabo I can define you. Bw'oba oli wa NRM, nga NRM government since 1986 is characterized of scandal after scandal and another scandal. Enyonyi ezijjidde mu kakutiya, engatto ezakkono zokka, amataga amafu. You know, I can go on. Enguudo ezirina expiry date ziringa emigaati. You understand? Sente za Global Fund. I can go. Bino tebibadde mu government ya mini obe yani. Okay? Bibadde mu government yachi. So tetusobola gamba. Mbo zino incidents ziri one off. Then tutandika okudda ku batwine tusibemu emigwa. That's why for me I didn't participate mu coffin deme ya twine because I thought nti bano bali bakwata brucella bali bakwata magnesium bajanja be brucella okuteka attention yo kwa twine is a small tick on a bull. Achulira osobola ogi plucking off and sigala ngeina the problem is buno obubbi buno bwetwogerako buli syndicated. Ogambe nakalema okugenda mu taxi park nakola katembo oyo government yali tefuna. Who told you? Nakalema yali alaga abantu ti government ya NRM eri determined okulwana n'obubbi, but it went for a simple target. So we appreciate ekyokubiri kasosema kadaba najigiriza investigations mu mateeka nti bwolaba investigator ng'avudde ku nsonga eziri pertinent nadda ku nsonga eziri trivial abali frustrated. Kati nakalema okunoonyereza ku ngeri ki President Museveni gyagaba mu enguzi parliament ebeeko byemukolera, those are complex issues. Zibeera ne conflict of interests. Kakati okola otya nga bakuwa omulimu ng'onoonya abangu bw'osanga ng'akuba abatembera emiggo inga ababbi babba misana tuko ku Mawanda Road omwe bakuba omuyindi ebikoonde milioni 10 ne bazitwala ku kamera. Wakitegedde
In fact, we must have video with saturation, but like at cameras. Now, what is the argument for car trackers? 2, why car trackers now? Tetunafuna dagala lya vaccination. Songa ya security bot no. Okulumba kaka santi mu State House. Ezo desks enyingi because there is a desk on everything. Banga ndi waliyo ne yabasawo abaganda. Ono ye desk officer in charge of abasawo abaganda. Traditional ebyo. Because there is a desk on agriculture, on land, on petroleum. Nyingi bona waliwo. Wategedde akati nze ndowooza nti waliyo desk ya research ku ngeri ki gye tubba. That is how they can manage one scandal, graduate to another and another with no casualties. Okay. So Robert, bw'obanga oyogera ku nguzi, employ your energy where it matters most, the head of state. Ze sina budde bwa kuyomba n'atwine nga president aganti I told this girl to buy how many beds? 42,000. Atwine nagula bimeka Museveni namubuza so what happened? Atwine namugamba I bought 3,000. Bye biliwo. Namugamba okay go and work. Akola lete ebirala ebyali bisi. Museveni abali esente z'obugali yabakola ki? Obusungu bwateeka kubeeka nali naye Luzira nga tusalira ente ng'ali ku short holiday oyo muzeeyi sirimwerabira twali ennyama mu busibe ng'omuzeeyi oyo gyali ng'abeera n'abagenyi paka saa 6 ogw'ekiro mukomera era system yamala Makeke Kiwanuka nga be balooya n'afuna bail is out. Obugali bwa beero si wanu to hell. So nze nkikuteekako oba onkyawa mukwano gwange nkyawa. As long as you subscribe ku kibiina ky'ababbi toyinza kuba mulokole. No, kizibu. Nkugambye bw'obanga okyahanging out n'ababbi eyo kyaki eba esomesa bubbi. So NRM we cannot tetutina ngeri ndala ino gye nza ku defining NRM kibiina ky'ababbi. That is why I derived my definition of the word NRMO. It is National Labourers Movement Organization. Toyanzege mukulu mayanja tugenda kuba tunzika olunaku luno olwaleero mwami Kyagulanyi movement eyajja mwami mayanja ne mwami Kyagulanyi badesa batuwuziga. What is it resisting? It resisted. Ngenda kusaba producer abajjeko sound mubeere nga temuwulikika nga ne bwe mwogera ekyo producer ajja kukola naye mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna ababaddeko mwebale nammwe abakubye esimu nga tugenda kunzika ensonga nga tugenda kunzika programu yaffe olunaku luno olwaleero ebimu ebirala ku bye tutayogeddeeko ababaka ba parliament bafuna ssente okubanga beegulira emmotoka era nga bafunye ne iPads empya naye waliwo tebamanyi zikozesa bangamba Segirinya asomera wali ku DIT Smart DIT tamanyi kozesa iPad yayogera data mine bakugamba data mine naye yasomerawo ye Segirinya Joseline yakuguka mu kusala bubizi bw'abantu naye kati iPad bamuwadde yaki mubaka wa parliament bano bonna abavudde mu parliament iPad bazikozesa ki ababaka ba parliament bonna bamanyi okuvuga emmotoka afuna driver alina okubeera ne driver era insurance cover ye eriko condition emu nti bw'oba ofunye accident ng'obadde steering naye ne iPad ngeje bajja funa ababayambako okuzikozesa abasinga balina smartphone. The argument for those iPads was Parliament wanted to economize on its expenses in stationery. Kubanga bali bagala bawandiike nga notes naye kati anagenda era waliwo interesting debating abagamba nti bw'oba otebolinga bill to the table waliwo akafaananyi ke nalabye ak'omubaka ng'alina iPad ng'ali mu kwezannyira game. For the first time, let me do the devil's advocate for MPs. Now here is Achenge mu committee n'atwini baze n'ebyo ebitumbavu byabwe lwaki sizannya amata I disconnect no sagala kumanya bujwanga waabwe I play matatu ku abatulaba abanyaba ne basebo abalota nti Museveni agenda kugulawo lockdown mbawagira naye mwetegeke third wave
kubanga covid yonna gyayise bwe biba so kyotegeeza tusigale mu lockdown mwesibe 3 2 tezikyamala bwe musaagira mu kuplaningira ekizibu musasula omuwendo munene okusinga abakola ki emboozi si bweri e Tanzania si bweri e Kenya mukulu kyago basibula abatulaba abadde batulaba mwenna mwebali n'okuteekako data wammwe sobola kuba nti tubadde ffenna tubatandikidde okutuusa kati saawa emu paka 3 ez'ekiro mwebale nnyo eggwanga bwetyo ligenda okutambula mwekuume oba osobola okwambala masiki 3 ng'otambula z'oyamba onosigala ngosa gomanyi kubanga ne bascientist banatugamba nti obanga nalaba mukulembeze wa America nga yambadde 2 okimanyi nti carbon dioxide gwe tussa asigala wano ku nnyindo naddayo munda kati tumanyi effect evaawa kubanga carbon dioxide yali suppose kuvaayo ng'agenda mu miti kisubira kyobula n'ebimuli byaffe tebikyakula bulungi tweyanzege mukulu kyaguba wano sigenda kubanga nsukkawo KCC egende ekole ku kizibu kya stray dogs ebutabika bawulidde bwe zinagaana tujja zita tuzireete ku stay hall mwebale nnyo mwebalire ddala sisobodde kubanga nsoma comments eno ye voltage masanyalaze gennyini ndowooza abakulu mu studios mubawulidde ng'ate bongera okubanga bakuba tooki mu nsonga nga bwe zibadde olunaku luno olwolwaleero amannya nze omumbejja luwedde Lilian producer ye mukyala Teddy Tenjo Nabukeera abadde ku camera ye mukyala Anita Musimeta ate nga director ye mwami Kato Tumusiime mwebale nnyo mwebalire ddala kambagalize weekend ennungi tusinkane omulundi ogujja mweraba The Alternative Dig Talk. Real issues, real talk.